eri omuvubuka twawangalanga naye yalina ebintu bibiri byanyumiza mu bulamu bwange siri byerabira. Yali we Rwanda eyo naye twawangalanga naye. One, yangamba y'okutandika okusaala yatandikira mu Ndongo. Can you imagine ng'asoma faculty ya sharia naye nga tasaala? Gwe ne bw'ona asoma faculty ya sharia tojja kutegeera swala kusinga Ibilisi. Sibo kiri? Naye Ibilisi atasaala. Tebirina kakwata. Naye yali ali mu Ndongo ewaabwe e Rwanda. Kati ate watasaaliranga oga nti ogenda mu Ndongo. Seeka wange naye muzibu. Nti assa omuntu nti osobola okutta enkoko? Omuntu assa omuntu oyinza omubuuza nti osobola okusala enkoko? Naye aba mu Ndongo saawa niziwera 9 amazina gatabye. Ng'omuwala asinga okuzina alaba tali ku ddaala ligenda kuzina naye. Bagagga bakola ki? Era neyevuma obwavu. Twali tunyumya myaka giyiseewo nga 2+. Kati omuwala n'afuluma naga let me use this chance ngende musabe tuzine fenna. Agenda okumusaba bwadda bazine bonna amusanga omuwala asaala. Ntegerekese. Yaŋŋamba natunula nga sobola nakugjawo kigere. Nga nti oba embeera ennimbi erimbi esiimu wala obwedda gwendaba. Neyeetegereza nga y'oyo. N'amulinda n'amala okusaala. N'amubuuza nti nyaba oli musiraamu? Nti ye. N'amugamba nti okuzina Endongo kinzijako eddiini yange. Sikola bibiri. Sinza butasaala tahajjudi kubanga ndi mu Ndongo. Nga nfunye chance tahajjudi ensanze nga seebase. Tahajjudi ensanze ntunula empiteko. Tawazza ninsaalawo. Musajja agamba nti neneekubamu akafaananyi nga nze olunaku lulamba sinnasaala. Nkakasa oyo muwala tasoma sharia. Naye nindabira ddala liri ng'okusoma kwange kwonna ku nsazi bwe natandika okusaala. Ntegerekese. Lwe yatandika okukola ki? Okusaala. Kati temugaya bantu. Temugaya bantu. Ovuma omuntu kubanga asaza ekirevu. Ntegerekese. Kwagamba olw'ekibi ekyeyolefu kyokoze. Naye ng'ali oyinza okubanga gwomaze omwezi tolaba maamawo oba mwaka togendayo kumulaba. Naye nga ye buli lunaku agenda n'afukamira mu maaso ga nnyina n'ambuza mami osuze oti oli bulungi n'alyoka ajja. Nkola ng'alina ekirungi kyakola overcoming ekikyo. Temuzanya n'abantu. Nabanyumiza nze nyina ekintu kye nalabako mu Lebanon. Nali mu Lebanon. Nyamukwano gwange. Twawangala nnyo ffenna more than 5 years. Bamwita Bashar. Nga mulamuzi. Nva mu Scandinavia. Mpita mu Lebanon. Mwati ajja nno nakusaba tugende tutuula. Nanga nti ate nno nze ngenda mu Africa olwaleero. Nga nti ogenda mu Africa nti ye nti nsi kinajimbuli. Nanga ngenda mu Habasha gye muyita Ethiopia. Nti flight ya America. Ngenda okwogera flight nga nze nkozesa nnyo Emirates life yange nyingi gye nkozesa from 25 years. Nemuga nti nze ndi ku Emirates. Nanga nti nze nanga naye nkyalinda maama ajja. Maama we najja
ng'ayambadde empale nga ndowooza waliwo inchi ntono nnyo okutuuka kawala ak'omunda, kawale kampi bwe kati, akutta omusokoto gwa sigala. Maama bwe yajja saategeera nti ye maama we, nalaba muntu naye kati nyanza atambudde, waliwo bye seewuunya. Najja nalaba ayingira, n'atuula katebe n'asalako. Oli namugamba kati oliwaga mami ono mukwano gwange twangana nansanyuga ntuyimya anywa sigala we, ali mu mbeera bwe bakubuuza nti mukyala wa sitaani yaani toyinza butamusonga. Point taken. Njagala mbalage kibayita omuntu. Wallahi namala nayogera ne mutabani waawo n'amuwa naga nti okay, nkwagaliza olugendo olungi, genda okiikira okole bye naalikoze. N'afuluma nanga nti oyo maama wange. Mulamuzi yasoma sharia neŋŋamba nti ondaba ŋŋenda buli mwaka nganza omwana omukulu teekaali nyina okugenda mu Ethiopia, alinayo amasomero ga Qur'an amasomero 5 1 2 3 4 5 yaga sponsoring from A up to Z, yagezimbira gaga abasomesa yabasasula abaana yabaliisa buli mwaka nyina okutwalayo budget. So I'm going to Ethiopia because of that. Ntegerekese kakati gwoolaba nti oyinza okuba nga weebikiridde naye nga wallahi tomanyi na kusaala. Oyinza okuba nga weebikiridde ng'obise feesi weeyerusa ebizigo ne bikwokya. Kaga obise feesi tetugiraba nti yakola ki? Kakati gwe wayita owa imaani kagamba temuzanyira ku muddu wa Allah. Naam.